School Projourn Media TV kugamba bugambi webali kubanga wa subscribing okusobola kubanga ofuna updates ezigenda maso mugwanga naye unaku olwalero nebigenda maso byo bitisa naye update zakagwawo ziraga nti omwami amanyiddwa nga Ashraf Kasirye ngerono munamawulire wa Bobibwine fenna tumulabyenga yes story ezisinga oba rally ezisinga zibaddeke za Bobibwine nga y'omu kubakavaringa era ng'ono akola ne ghetto media omukulu Ashraf Kasirye bambi akubiddwa essasi ku mutwe era nga omuntu amukubye essasi ku mutwe amanyiddwa nga Bwino Enock ngweno RPC we Masaka yasodo kubanga amukubye essasi ku mutwe era mumuddusa muddwalira embeera ebadde sinnungi abamu tutandise omubi kanti yafudde abamu ne twogera biki nga bambi abasawo e Masaka bagezaako kukola ekisoboka nga bagezeko muzengulu naye kigambibwa okuba nti bagenze ne balemererwa era omukulu ono ne basalawo bamudduse mu ddwaliro lye Mulago era nga wenjogerera essaawa zino emmotoka zisimbye bamuddusa mu ddwaliro lye Mulago omwana ono akubiddwa amasasi mu mutwe so embeera gyali mu sinnungi ali kutebuke era nga yonna gy'osinze iragezako okubanga osabira Ashraf Kasirye asobola okubanga atereera Ashraf Kasirye ono yinza okuba obadde tomumanyi naye yaliko mu New Vision yakolerako New Vision nga tanavaayo kwegatta ku Bobibwine era n'atuuka n'agamba owaayi ng'essaawa njoyine ng'estruggle kubanga obudde bwange bwe mmaze mu mawulire nina okubaako ekintu ekiramu kye mbukolamu so omukulu ono Ashraf n'asalawo yegatte ku Bobibwine era nga live stream ezisinga nga y'omu ku basajja ababeera ku motoka Bobibwine emabegaawo nga ba streaminga live ku ghetto media yadde ghetto media bazze baziggalawo ghetto TV ez'enjawulo naye buli lukya gye baggalawo nga bateekawo endala gye baggalawo nga basaawo endala era omukulu ono kye yasobola okubanga akola era nga ne ghetto media empya gye badde bakakola ebadde etambulira ddala bulungi nnyo nga live stream za Bobibwine zonna buli omu azifuna bulungi nnyo naye ebyennaku ebyembi omwana ono akubiddwa essasi mu mutwe bamukubye essasi mu mutwe naye amawulire agavaayo nga bamutwala wano Mulago basobola okubanga amwekebejja kubanga abasawo e Masaka balemereddwa kigambibwa okuba nti munnamawulire ono Ashraf Kasirye obwongo bwe tebwaffectingiddwa essasi lyabamukubye ku mutwe obwongo bwe tebufunye buzibu era nga ye nga ye arespondinga bulungi era ng'essaawa eno bamuddusa ku mutwala Mulago okisegeera naye nga ye ng'omuntu obwongo bwe bukyali bulamu tebufunye effect yonna omanyi muganda wange kasita bakuba essasi ku mutwe usually oyinza okutabuka omutwe obwongo buyinza okutabuka okisegeera liyinza okuyitamu ne ligenda mu mutwe wakati ne wotandifudde naye liyinza okutabula omutwe eryo essasi ly'olaba so omukulu Kasirye bambi essaawa eno abamututte basobole kubanga bamukolako nga bwe kyetaagisa kubanga Bobibwine ataddewo embeera nti ayinza obutaddamu kampeyininga ng'ono omwana we tannatereera kyovaolaba nti essaawa zino emmotoka zonna konvoyi zonna okisegeera konvoyi zonna eza Bobibwine zonna zoolekedde sayidi wali nga ziva e Masaka zitwere zijje e Mulago omwana ono asobole okubanga afuna ki obujjanjabi naye nga simanyi ki gavumenti kyegenda kukolera poliisi yakubye omwana ono naye ng'ate ffenna tumanyi nti abantu bano oluusi baba be bamu sijja sayidinga na muntu yenna naye abantu bano oluusi be bamu naye ng'ate ministry oba electoral commission eyina okuvaayo under Simon Byabakama eveeyo ebeeko ekintu kyeyogera ku nsonga eno babeeko kye bakola kubanga ate si yasoose yeko kuttibwa era mu ŋŋambo bibadde bifuluma nti essasi lino baligadde ddi ku Bobibwine mbu it is alleged nti essasi lino baagadde ddi ku Bobibwine naye ebintu ng'ebyo tobigenda mu nnyo kubanga tobadde ku scene you just reporting osegera so omukulu amanyiddwa nga Ashraf anytime nawo bambi bamutuusa mu ddwaliro e Mulago asobole okubanga afuna obujjanjabi obumala naye ng'ate essasi bwe baali kubye wo wabi yadde twayambiddwa nti omwana ono tannafuna yadde tannafuna damage ku bwongo okisegeera nti tannafuna damage ku bwongo era
Era feche tuwebaza mukama nti ne baba Bamukolako mulago baleme kuzula kintu kyonna nti omwana yafunye obuzibu ku mutwe kubanga esasi muganda nge kasabali kuba ku mutwe anytime now ochukira wo otandi oyinza okuba omulamu naye ng'ogudde ddalu osegera naye ng'ate embeera gye tuyitamu muganda wange yonna gwe gy'oli gezaako kubanga weekuuma ebintu nga bino gezaako byewala zako bie wala nze sima nchigenda bao na ye akachiko omukulu isma ninasole chemba terede yao ya isma olaxis abagami nti Bobi Wine yakola statement na abagamba nti kubaloti paper umalo kuba akaluluko tula woko leche okalinde osegera na ate tuwalabye government na yo evude yo na igama nti teri muntu agenda kukirizibwa kuba kalulu manya kukola kampeini wane Kampala oba mu sentro kati wabate baina gwe bagenda kukiriza isegeza na asajja bayinza teekawo embeera ya lockdown ngoluma lw'okulonda ng'oddayo ewuwo osegera ovuki ne penge yavuddeyo n'ateekawo embeera n'agamba nti ekintu kye bakoze baagala kubanga baba bayina engeri gye bagenda okwata mu kalulu kano ovuki bonga bo tebagenda kikkiriza olw'ensonga nti anytime now gano manyi gaki yano manyi g'abantu ate pressure ya manyi nyo na inganze yonna gy'osinziira gwe okubeera ku PROJOURN Media TV kugamba bugambi sabira omwana amanyiddwa nga Ashraf Kasirye kubanga bambi essaawa zino ayingira emulago basobole okubanga bamutereeza bagezeeko okubanga bamujjanjaba ng'essasi walifunyewo wabi nnyo era w'otunula ku bifaananyi bye YouTube tetukkiriza biraga bifaananyi bino naye w'obitunulako olabira ddala nga bambi omwana ono embeera gy'alimu mbi nnyo era nga yakusaba kwegayirira Katonda asobole okubanga omwana ono abeerawo osegera wanga abaana okutuukawo baba balina embeera gye bayiseemu okusobola okubanga y'omu kubali ku midiya ya Bobi Wine ng'era buli kigenda maaso bakikavalinga ogenda okwetegereza nti yes omwana ono ayina enkizo ey'okuba nti abeera mulamu naye ng'ate gwe yonna gy'osinziira ko okubanga weekuumira ku PROJOURN Media TV fe tugenda kuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga ebintu bingi gwenyiga akadeka notification osobole okubanga otegeera ebifa mu ggwanga ne story ya mwana mulenzi ono Ashraf Kasirye tugenda aba tujigobako tulabe kubanga ate essaawa zino balooya abamu simanyi kye bagenda kukola naye ng'ate balooya balino situkiramu so kubanga waliwo embeera gye bateekawo okulaba nga omulenzi ono oba omukulu ono afuna obwenkanya obumala afuna justice emala kubanga ate ye abadde ku mulimu gwe akavaringa bintu bye essasi ye tamanyi gye livudde kusobola kuba ali mu kuba mutwe naye nga katumusabire ng'ayingira emulago basobole okuba ng'amukolako bulungi atereere likinga commentinga subscribinga.